abalya ssente z'abasajja bano muwagadde kulya buli ssente muyoke muweeyo eggwanga lyaffe. Ezo ssente weetadde omuguwa mu bulago. Nolwo kitukubira mulanga abantu mwenna temukkiriza kugulibwa. Kalicha yaffe yokke ya Afrika mugimanyi. Kalicha yaffe nkulu nnyo. Titugenda gitunda mu ssente. Yes. Bannaffe abayiga obuyambi tubakubira omulanga. Musigaze kalicha zammwe. Mba mutuleete obuyambi mubuleete. Naye mba mubuleeterako obukwakkuliso. Titugenda butwala. Tetwagala buyambi bwammwe. Katonda afaana atuyamba. Tetujja kugatta abasiyazi. Bubango osuubira kugenda mu kanisa y'abalokole bakugate tetuyina katutiko. Tetujja bagata tetuyina nabuweereza mu baba dikoni wabakadde ba kanisa. Kanisa babulinya munya Uganda wena hali abekalisho lisho wa buli muntu. Abaana bitu babekalisho lisho n'abaana batahi babo. Ubaraleba w'ebisiyaga wena bamuripotinge ahikikwetengisa. I want to encourage our government, especially our president, that let us stand firm and not accept any kind of intimidation. If your man and your aid is on a condition about homosexuality, you better perish with it. We will not take even a coin. Yes. Yes.